Omulungi awuliriza nkulamusiza yuna gy'oli. Bbanga libadde ddene nga twebuuza nti bamanerenda bano lwaki ssente zaabwe tezibeerako mukisa. Lwaki babeera ne ssente newabakwadde obukadde nga 10 ne bukulema okuzzaayo lwa nsonga ensonga eryemu bamanerenda ssente Bato Mukago ne Devo Monster. Zijja nti okusinkana ensonga eno waliwo omukyalo omuyangamba kintu kimu nti manerenda taata. Ngezezaako ku kibu kyonna kye nnina naye kalina yange agitwala. Namubuuza nti manerenda oyo ssente wazikola otya? Yagamba nti nafunamu obuzibu lwansonga nali ndi bweru emmaali yange mu ne bagikwata ne bandagira ku musajja manerenda alina ssente ntya n'enkadde. Ne bangamba nti naye amagoba ge gaali matono nnyo. Kyesamanya nti omusajja ono yali ng'obugagga bw'alina ne ssente z'alina yali zaalinga mu bwakabaka buno obw'ekizikiza obwakabaka bwa Sitaani. Yagamba nti producer njja kuwa ssente mpya n'enkadde mbadde nsaba onkolereko olugero ku manerenda oyo. Musajja watu mukyala watu yampa ssente n'andagirira ebbaala yali nene manerenda ono mwe yali atuula. Ebbaala eyo wenaajogera erinnya mba mmenye mateeka ne nagenda nesalawo okusobola okuba nga ntandika okulinnya akagere manerenda ono yalinanga ssente zagabiranga abantu kumbe manerenda ono yali devil worshipper. Omulungi awuliriza nti natambula olugendo lwali luwanvu nesalawo okwolekera ku bbaala eno kubanga omukyala yali ampadde akasente. Ngenda okusinkana omusajja ono ssente ze yali alina kuba namugoberera paka mu kigo. Naye naulaba nga omusajja ono yalinanga ekintu kye yali ayogeranga nakyo mu ndabirwamu. We najja okufuka yanneetegereza bw'ati n'asalawo okusirisa emboozi n'avaawo. Namulinnya akagere kumba omusajja ono yategeera nti waliwo omusajja eyali amugoberera. Navuga emmotoka nga mugoberera bwali budde bwa kiro. Ngenda okwenkana ng'omusajja ono yayimirira bw'ati yangamba nkimanyi waliwo yakusasudde okujja okunkolako olugambo naye kikankole bwe nti kimu ekiti. Ngenda kuyigiza mu bwakabaka buno obwa ssente bw'oba nga nawe kyeyagala okusinga okunkola lwa nsonga ssente si zange gye nzijja bakama bange bazimpa nzowole ensi basobole okuyingira mu kintu kino. Namubuuza ne mugamba okitegedde ekintu ekyo kubanga oliko amaanyi ag'ekizikiza ssente zino ozijja wa? Manerenda bw'ati yangamba nti jangu tugende. Yankwata ku mukono n'amperekera ne muwerekera ogenda okwenkana okutuuka nga waliwo omuti ogwali ogw'emisambwa wali empuku wali oluggi olwali lukka eyo emagombe gye baakolanga olugendo ne Sitaani. Natya lwansonga kye nalaba natya ensi eno lwansonga obwakabaka bwa ssente buli eyo naye yangamba tikankuweeko ssente namuga ssente zo sizeetaaga kubanga ezi ssente ezi ziriko obukwakulizo kiza zeetaaga. Yangamba nekyoyina okukola kintu kimu nti omukyala wadde yakusasula naye ensi togibuusanga ku kintu kino ti ssente ffe manerenda tulina gye tulaga eno mu ba Devil Masters ne batuwa obuwanana bwa ssente. Natunuulira ebisenge bya ssente biri eno wansi olwalinganga geeti yali ku muti ogwali ogw'omutuba kumbe gye yagendanga okunonanga ssente. Omulungi awuliriza nakomawo ku ntiisa ennyingi nengena mu kkanisa ne bannaazaga n'amazaga oil okusobola okweggyako ekintu kino newe mbeera bwe nti nga nebase kisijjukira olugendo n'ekituli kye twayitamu ekyali mu muti nga tugenda osisinkana ne magombe babanenera gye bajja ssente. Omulungi awuliriza yali ntiisa okuva olunamaya nti abantu mwewole ssente naye abasajja bano ssente bazijja eri Devil Monster. Katusome mubaka bw'abana abawuliriza abana onaga presidenta kulika yeyo kubanga yali ntiisa abasajja balina ssente mutufu naye onaakuwola akakadde abaziba gali nti tosobola kuzizaayo. Naye omukyalo ekyabalina okukola kitimu agezeeko wajjajja nnyanja yasobola okumugyako ekikolimo kubanga abasajja aba bamanyi abakozesa obwakabaka buno obw'ekizikiza. Agezeeko ku nnamba eno ya 0752875531 0752875531 onagamata agamba ye preacher. Preacher agamba agezeeko kusumya musajja wa mukisa asobola okuba ng'amunaaza ebigere n'amugyako ekikolimo ekyo lwansonga ssente z'abasajja tazisobola ssente ziva magombe eyo owa Devil Monster. Agezeeko ku nnamba ya 0775500649 ono agamba ate ikali yesubula agamba kintu kimu nti agezeeko owa jjajja nnyanja kubanga yikka mu ggwanga Uganda asobola okwenganga tabu eyo y'abasajja ba Devil Monster balina ssente eziriko obukwakulizo. Nkoze ntya okusinkana ku mukolo jjajja nnyanja nabaga nti nnamba eri 0752875531 0752875531 musibe bulungi mwera bye bye.